nga mula ganti ndi mukuyomba ne pastor wange banani nze nyine mpisa nze siyomba na bakitange omusumba Wilson Bugembe tumukubire ko mu ngalo ne kanisa yabwe nyina evidence nti batusabide era. Welcome to my YouTube channel. Muli mutieyo. Sunday bagende detia. Mukulikeyo ko church. Wiki ewedde Pastor Wilson Bugembe yabulira enjiri ekwata ku kitanda ekiddugala. Abantu obutambi ne babukwata ne babugatta ne bateekako ekifaananyi kya Pastor Bugingo. Ate ng'enjiri gye yabuulira teyateeka mu mannya g'abantu. Enjiri yali Pastor Bugembe n'avaayo n'agamba bannange crash mugatta bu video ne mulaga mbu tuli mu kulwana ne mukwano gwange ate taata wange. N'agamba ye bamukuza bulungi tasobola kulwana n'abakulu be. Ate n'agamba mbu Pastor Bugingo akoze kinene nnyo mu mubiri gwa Kristo, abatizza abantu bangi, abuulidde abantu bangi enjiri ne balokoka. Ate era mu kitundu ekirala mu video baleetedde nga Pastor Bugingo we yeebazizza Pastor Bugembe olw'okumusabira n'okuacknowledginga omulimu gw'akoze mu mubiri gwa Kristo. Pastor Bugingo n'agamba engeri Pastor Wilson Bugembe nga wamusabidde omukisa naye agenda musabira omukisa n'ekikanisa ye. Kambelekereze mulabe video ya Pastor Wilson Bugembe ng'ayogera ku Pastor Bugingo ate era akatambi ka Pastor Bugingo nga yeebaza Pastor Bugembe olw'okumusabira. Toko nga mulaga nti ndi mukuyomba ne pastor wange banani nze nyine mpisa nze siyomba na bakitange mugataka tubu nalimbulira wano kitande kiddugala nateka munti pastor gundi ukigamba muri wali abantu amate kuva mu butonga bo bachokoza injili nabulira ngamba nga nomubulizi mwali nange kenyini kisa kya mukama kye kitubera. Kakati lwaki mwagalogo mwenye ntalo mwemgata kate huyimba era mwusipa kama tuge mbuzi ukundi isengu so mbega ili denyoba naye nze ndowooza nti teri muntu yafuka tala ya amaanyi emyaka egiyise mu Kampala neleeta abantu bangi mu bwakabaka bwa Katonda ng'ennambole wajjula ebweru ne munda nga pastoyo nga buli radio na buli TV even today mukama yebazu kati buli bola bange tale yaka empewo jebe yagala okola ki. We have to pray ate faba wash pa ostuna nokusaba nnyo kubanga pa pastor abo ba neighbor baffe bible gamba love your neighbor katonda akume tala yao elimo kuzikira amen. Teri no mukufa yali abulidde njiri nga buli ku pastor yo yabatizanga abantu chikumi simanyi kati chikumi bibiri bisatu bina on a weekly basis simanyi so mbasaba buli bula bange tale yimiridde tojigeya tojikolimira jisabire amina. Omusumba Wilson Bugembe tumukubire ko mu ngalo ne kanisa yabwe Eya worship house. No wonder mwana wa mulembe guno yachuse erinnya lya church edde kanisa eti yayitibwanga worship house yayitibwanga light the world church naye nga house of prayer ekutta akati mu kibuga naga naye guno omulembe gwandibanga kutambula na house. Nina evidence nti batusabide era ye ya jene liko dizinala kandi banange mutundire kanisa eno engeri gye yawuliza abantu enjiri abatali batayagalira ddala njiri nga bakowa bamanyi buli musumba wa mu kibuga mubi abantu ne bawuliriza enjiri ya house of prayer
abantu ne balokoka ne babera ne batula mu kibangirizi okubatiza Bugembe ayina records eziraga nti twabatiza era nga bwe tuzirina bwazina babatiza bina bitano lukaga bina bitano lukaga n'ababuuza naye mu ekyo muloza sitani kimusanyusa tekimusanyusa najja ye ekigambo nga kiri bibiri ko nnyo nowanda yali yatandika light the world najja ye tabaza naga nti waliwo etabaza nga tulina zikuuma bukuumi omuyaga guleme kuzizikiza so worship house omusumba Wilson Bugembe tweyanziza n'olwaleero tugenza okujja mu service nga nkakasizza nti era batusabidde abalabe batuveeko.